tuweereza, jangu tuweereze, jangu omamire, jangu ofugeri buli ssekinomu, omusomesa osomese buli ssekinomu, gwe muyigiriza oyigirize buli ssekinomu. Taata ye gw'amanya abantu bo, ye gw'amanya abantu bo taata, buli muntu embeera gy'ajjiddemu Mukama. Abamu beetaaga kubeerwa, buli muntu kyonna kye yeetaaga Mukama. Olunaku olwaleero Mukama, okutandika n'amakya paka saabisi ozinagwera Mukama, leka buli ssekinomu Mukama aveewo nga ddiziddwa bujja, tuze mu saabisi Mukama, leka tuddizibwe bujja. Mulinnyira Yesu omwana wa Katonda omulamu, tusabe nga twebaza. Omulungi yeebazibwe akinkoledde ku makya, ate nga ntuuse ne wano, naye ntuuse wano nzigaddewo n'empumuza essimu wansi ku mulyango. Ekyamazima njeerabiddeyo, naye ngenze n'entuulawo, ngenze okuwulira ng'omwoyo gungamba kwatako mu nsawo. Ekyamazima okukwata mu nsawo ng'essimu ekola yennyini gye nawummuza ku mulyango. Tewali aliwo emmanju y'abavubuka bangi abayitayo, kati kwe kugamba naye kaweddewo. Yesu omulungi yeebazibwe, kwe kugamba omwana dduka okebere ku mulyango olaba oba essimu weeri. Naye neebaza Katonda kubanga atuuseeko n'agisangawo, ate era Omwoyo Omutukuvu mwebaza kubanga yanzijukiza n'anditudde paka saabisi we yandiwedde. Naye Omwoyo Omutukuvu bannange atubeererawo mu kiseera kyonna. Yesu omulungi yeebazibwe. Mu biseera bino era mu biro bino ekyamazima nga twetegekera Easter, twetegeka okulya, twetegeka okwambala. Yesu omulungi yeebazibwe. So singa ensi bw'ekola naffe tubikola, naye nga ffe waliwo ensonga lwaki tukola ki? Muganda wange, waliwo ensonga lwaki ebiseera n'ebiro bwe biti byakola ki? Byabeerawo. Kati ebiseera n'ebiro nga bituuse, ng'okimanyi nti waliwo ekyaliwo, ekyo ekyaliwo osaanye otuule okifumiitirizeeko. Bw'omala okifumiitirizaako kibeereko amakulu ge kikola mu bulamu bwo. Yesu omulungi yeebazibwe. Tuleme kutwala luwalo nti kati Yesu nali mu Katuliki twetikako kubo lya musalaba, nga twatika omusalaba nga tukulembera nga tugendewo omuntu nga tusabirawo. Mbu Yesu kati abonyaabonyezebwa ali ku musalaba, nawe n'ogwetikako si gwegwo mukwano. Sikeeko akati ke tukiina Yesu nti kati wuuno akeetisa akatute, sikeeko. Yesu omulungi yeebazibwe. Tubeera ku komedi omusajja tubeera tuli mu kumukiina. Omuti gwe yeetika, omusalaba gwe weeyeetika, tewali muntu n'omu yali agusobola. Ebbanja lye yasasula, tewali muntu n'omu yali ayinza kulikola ki? Kulisasula. Yesu omulungi yeebazibwe. Wali obaddeko awo kangeze ekyokulabirako ku bano bamanerenda oba babbanka. Abantu ba bbanka bano bawola ssente abamu, naye nga goolo yaabwe ng'akugamba nti leeta ekintu omusingo gwe gwoleese. Tugeze kugambye nti leeta ekyapa, tugeze kugambye nti leeta singa ennyumba eyo gy'osinze, n'ojjayo ssente. Ndowooza wiishi esinga gwe kulemererwa kusasula yatwala ekiki ky'okola ki? Gw'oba oli mu kufuuba n'onoonya ssente osasule, nga yafuuyirira kagalo singa ssente zimulemerera. Awo alaba advantage. Tayagala ssente, ayagala kiki? Ayagala kiri ekyomuwendo. Yesu omulungi yeebaze. Yanguwa nnyo nga tewali na kisa okulaba ng'akutte ebintu byabikoze atya? Abitutte. Naye bwe tutyo naffe bwe tuli. Ekyamazima Katonda yakenda ku makya, omuntu ng'ayonoonye, omuntu nga yeefudde kasasiro, omuntu nga yeedibazibaze, omuntu ng'avudde mu maaso ga Katonda. Katonda yatulowoozako n'agamba nti nteekwa okubasindikira omununuzi. Omununuzi oyo yajja, naye nga mu kujja kwe si kyekigenda okumala. Yesu omulungi yeebazibwe. Okujja kwe n'ova eri n'ojja n'otuula mu katebe ku kyaki si kyekimala muganda wange. Kikwetaagisa n'okutoola ekyo obubaka obubaddewo oba okubaako ky'otuulayo mu nnyumba ya Mukama. Omugenyi bw'ogenda okukyala oyinza okwesanga ng'okukyala kwokka okutuukawo si y'ensonga. Ensonga ky'osanzeewo olina ky'okoze.
obasanze bali njalo olina kyokoze. Okujjako ng'omuntu mulwadde ng'omulese tolina kyokoze si y'ensonga. Yesu omulungi yeebazibwe. Naye ekyo kyokola yenki y'ensonga. Ekyamazima Yesu yajja ku nsi. Okujja kwe yajja ne tumwaniriza nti azze. Yakola bulungi okujja. Yesu omulungi yeebazibwe. Yesu omulungi yeebazibwe. Naye nga kye kimuleese. Genda otusomereko